Kusawa sata nechitundu zenyini, enyiriri zaba sumba na aba sasedoti zita niso kuingira wano kwa litali entukufu ena mugongo. Zino zibade zikulembe duamu abazinyi saka marobozi ya masene kerevu okuva mu kwaya ya kulembe demo kusaba kuno ya vude mu archdiocese ya guru. Chitamiro cha misa chikulembe duamu saba sumba usaza kuru ya guru John Baptist Odama ilangu na asose okusaba bakiriza kwayo akasera katone nyo okusabira emyoyo gy'abalamazi abafiridde mu lugendo nga bajja okulamaga wano na mugongo nga mu bano mwabaddemu n'abo ava mu ggwanga lya Kenya abamu babadde bava Soroti. May the Almighty rest their souls in eternal peace. Odama wadde ensonga nnya lwaki abakkiriza balina okubeera abawulize eri Katonda ng'omulamwa gw'olunaku bwe gubadde nti gondera Katonda obulijjo na buli wantu wonna. Omusumba era avumiridde ebikolwa ebitali bya Katonda ebikolebwa bannansi nga bino tebiweesa Katonda kitiibwa nga ku bino mulimu okulya enguzi, mulimu obubbi, obulyake, obutabanguko mu maka mpozi n'ensonga endala. Bano n'abawa amagezi balabire ku ky'okulabirako ky'abajulizi ba Uganda abafiira eddiini yaabwe nga bagobera ebiragiro bya Katonda nga bawulira Katonda buli wamu wonna we baabeeranga. In our daily lives, we know that obedience is a very essential habit one should abide by in our homes, in our workplaces, in our communities, as we live. Obedience is compliance with an order, request, law, or submission to an authority. Omukolo gwetabiddwako ab'ebitiibwa ab'enjawulo era nga bano bakulembeddwamu amyuka Pulezidenti w'eggwanga Edward Chiwanuka Ssekandi, abaka ba Paalamenti n'abalala abagenyi okuva mu biti eby'enjawulo. Ssekandi mu kwogera kwe akikkatiriza gavumenti bw'egenda maaso n'okuwagira emirimu gy'ekereziya gyonna eginaabanga gikolebwa okulaba nga giweesa abajulizi ekitiibwa mpozi n'eggwanga okutwaliza awamu. Supporting the work of the church and all faith-based institutions for the government of the country. The resolve to eradicate poverty, literacy, disease, and general powerlessness and to maintain peace and security. Nga bulijjo okukuza olunaku lw'abajulizi olunaku olwaleero era kwetabiddwako abalamazi okuva mu mawanga ag'enjawulo. Mubaddemu abalamazi okuva mu ggwanga lya Kenya, abalamazi okuva e Tanzania, e South Africa, Democratic Republic ya Congo, Burundi, tulabyeko abalamazi okuva mu ggwanga lya Germany n'abalala be tutasobodde kufuna naye nga babadde bangi ddala era boolesezza amazina gaabwe bwe babadde nga baleeta ebirabo kwa litaali. Nkubadde wabadde okutaataganyizibwa enkuba naye eno teremesezza boogezi kugenda maaso na kuwaayo obubaka bwabwe eri abalamazi era nga mboogedde kubaddeko Ssaabasumba usaze kule lya Kampala Dr. Cipriano Kizito Lwanga nga essaza lye Kampala lye litwala ekifo kino ekye Namugongo. Mubaddemu akulira olukiiko lw'abasumba mu Uganda Bishop Anthony Zziwa ssaako omubaka wa Papa mu Uganda. Okulamako kw'omwaka guno kwe kusookedde ddala mu buweereza bwe mu ggwanga. Dibena Diga, Namugongo.